wavu neno mutabani we neyensa ndaba ames serving am officer munaye agenda asababulu twagala kubasaba nine gwanga lili ku time bomb twababulya tewali agenda kukiriza mutabani wa mwe Museveni kufuga gwanga lili mwisobola okukola plani za mwesi manyi mukola monacheza mwe bichi mukole fujjo ngalwe mukoze ku Buganda yabora ni mtu kola ketta kale afeni mulitwala iliaba jaja afeni mulitwala ne mujjawo bugagga bwa febo nane mugwe diza ne mtu goba ku milimu jo najja mwe ni mukole fujjo lya mwe kuba mwasanga generation eri wote tegereke kabulunji na yetu ogalo njagala kibagamba kyo teri agenda kukiriza mutabani wa Museveni fuga gwanga lino mukole fujjo lya mwe mu muwe bimotoka bya majje nalabye sebo ne ali ne kimotoka kya toyi nge kya tatawe chatambula na chonga agenze sebo neba mugulira wali ngo omukuru nembujo nani mbusavinga mu ofisa mu kitaawe ya mukiriza kule campaign ne kitaawe akula campaign kati abanupu bageza ko kufuruma ebwe ndoza arabye se omukuru se kabya kye bakoze chamani nyanzi e fort porto bam bio kuguru kuno egumba ne bali kutula nabana abale ne twagala kukibaga mtemulooja nti abantu abasirise basiru nti mukuru mu Museveni ataddewo mu yene mutabani we bokabe bali nokula campaign mubazimbo obwakabaka bwabwe mu Uganda mbwabalera bonna balina kuttibwa bakubeera makomera naffe tukimanyi mwateeka ku listi ezaaba okuttibwa naye nga tetunattibwa teri agenda kukkiriza mutabani wa Museveni fuga gwanga lya feni fujja mulikole mujoga amajje kuba olwale tosobola gamba jeno Katumba amala naye atandika okufuna ekimotoka kitoyi n'ebiralalala bikombo ibimwerekere mbwa asaba obululu oba bamesaving officer tenjagira kisaba n'aba UPDF please. UPDF is an institution of Uganda, of the Republic of Uganda. UPDF is not an institution of Mr. Museveni. Mr. Museveni, yana kabina ke, akama jeba akaitanga NRA. Yes, akaitanga NRA. Ni kavao. That serving arm officer should respect the institution of UPDF. Zenebo emba mubaka wa parliamenti, afande wa UPDF unampita, oba afande wa police, I respect them. But who's that man? Gwe mugira kuba mubatendereza ne mugamba mubajja kututemula bajja kole fujjo lyonna mufe tuli ku listi zaabwe z'abantu b'okutemula ekyo nkyogedde because Uganda is on time bomb. No one is going to allow Museveni's son to be a president of this country. Uganda is not a monarchy. Ekyo nkyogedde kubanga abamu mubatiririra mbusimayi babawamba babatemula babakolako fujjo naye ekyo nkyogedde sebo kakati kino kye muleese.